Mukama yebazibwe kitaffe tukwebaza ku lw'ekiseera kye tugendamu omwoyo omutukuvu weebale ku lw'obujulizi bwonna weebale gy'otujje mukama ne gy'okyatutwala mukama omukono gw'omulungi weeguli okutuyamba okutukozesa okutufuula ab'enjawulo mukama n'abantu bobbakyusa tusabe ekisa kyo ku lwa bonna abatuwuliriza abatulaba mu linnya ly'omwana wo Yesu Kristo amiina mukama yebazibwe nga tugendeko mu kyawandiikibwa ekiri mu kyamateeka ekyamateeka mu luzungu ye Deuteronomy essuula musanvu essuula eyo yonna musanvu tujja kufuna obudde ojja gisoma neze ngenda genda nga mbuukamu ebimu olunya olw'ekkumi n'ebbiri agamba bw'ati nti awo olulutuuka kubanga muwulira emisango gino ne mugikwata ne mugikola mukama katonda wo anaakukwatiranga endagaano n'okusaasira gye yalayirira bajjajjaabo era naakwagalanga naakuwanga omukisa naakwazanga era naawanga omukisa ebibala by'omubiri gwo n'ebibala by'ettaka lyo eŋŋano yo envinnyo yo n'amafuta go ezzadde ntezo n'abaana b'embuzi zo mu nsi gye yalayirira bajjajjaabo mukama yeebazibwe bw'osoma essuula eyo enkwatako nnyo neebaza mukama ku lw'ekisa kye ekirungi abaabadde ku mukutu gwaffe ogwa whatsapp gwa FOGIM nasindiseeko ebifaananyi ebimu bye ne nkulazeeko akatono nti olugendo natandikidde na wakati nnyo olugendo lwe tutambudde ku chaachi yaffe obulamu bwe tubadde tutambuliramu nzijjukira nti twali mu lugendo olwo nga mukama atuwadde ettaka eryo nga tuyirima tutema tusimma emyala abantu nga batusekerera abamu baagamba nti oba abo baabayodde mu nsi ki babaleese bapakasaawo naye twebaza olugendo lwe tutambudde nti Katonda waabanga yalayirira nti endagaano gye yalayirira bajjajjaabo bw'otandika okumuweereza eyo gy'akuteekerako nataddemu ebifaananyi bingi lwakuba nabyo mikisinze naye ng'ebyo byonna biraga gye tuvudde olaba awo wonna bwe tutema weewali bwe tuzimbye ate bwe tukola paakingi yaffe awo wonna bwe twabadde nkuŋŋaanyiza ebisasiro nga nkuŋŋaanya ebisasiro awo weewali paakingi yaffe kalina mugirabye nti kalina teyasookanga kalina twasookawo bintu birala emabega eri ebyemabega nja bikuleetera ebimu ojja biraba naye natandikiddeko wakati nga nina ekintu kye ntandise nakyo okubuulira ekigamba okusukkuluma nga Katonda yaakuluŋŋamya okusukkuluma excellence through guidance by God okusukkuluma nga Katonda yaakuluŋŋamya yaakugaidinga yaakukulembera mu mbeera zonna tulabye ebintu bingi nga Katonda azze abyogera okuva lwe twayingiraawo mukama atuwaddewo ekisa eky'amaanyi naye bayibuli eno weŋŋenze ngisoma mu ssuula eno ebisuubizo bingi mukama byatugamba agambye n'aba n'ebibala by'omubiri gwo abaana be baana bo eby'ettaka lyo byoli ma ebyembuzi zo entezo nga zaaze mukama agenda ayogera ebintu bingi mukama agenda asobeza ebintu bingi era agamba ajja kukuwangulira abalabe mu ssuula eyo nja kukuba abalabe bonna bonna ababadde mu maaso go abakiivi abaperusi abaki bonna kusimbulirewo bonna bonna okiwuli ekigambo ekyo mukama agenda yeetegese era bw'akuyita ayimira wamu kubanga ayagala akwawule ku bantu abalala nti wakkiriza okumuweereza naye ensonga gye njagala okuggyawo eri mu lunyiriri olw'abiri mu ebbiri agamba nti era mukama Katonda wo anaasimbula amawanga agali mu maaso go kinnalimu taliyinza kubamalawo omulundi gumu ensolo z'omu nsiko zireme okweyongera okuyigga ako ke mbadde njagala okuggyawo ku lunyiriri olw'abiri mu ebbiri aga yeeyama eri yonna nga bw'agenda okukwaza ne yeeyama eri yonna nga bw'agenda okukolera ebintu eby'amaanyi ne yeeyama eri yonna yonna n'agamba agenda kukwaza abaana bo agenda bakulaakulanya agenda kukolera ebintu ebinene naye ate y'omu yagambye nti ŋŋenda
chinkuteko nye cha wandikiwecho. Naga manti ngenda kusimbule gwanga limu kulimu, limu kulimu. Ngena nchibikuli wakati wengenze nga tunulida nzira mubu tambi buno, nzira mubu video buno mtu wako langa. Nentunulide chintu chemu, nti olunakulwe nalinye mtu nde wa pastor Tom we wao, mukama antu temuchifo, echifo chisumulula abantu, echifo chili mubu juli zobunji, mukama antadeo wechigende deruwa, elebi ntubinji mbila baba, ntuba wubu juli zi, nenda banga nange bimu katunda agenza ankolela na ye kusinzira chenali njagala kanchi kugambe wendi kusinzira chenali njagala mkugende mutundwe senga na chifuni lao chendi kakati senga sichiri achono njana nchikulumiriza bulungi ebimu byetwagala n'ebyetuluubirirwa n'ebyetulaba ku bannaffe nga babirimu n'ebitukeŋŋenteleza omutima netulabanga abaweddewo netulabanga ffe abataweereza Katonda netutandika okwesalira omusango netutandika okwemulugunya netulabanga Katonda atatuyita netulabanga ababyeteekamu obwetesi biriko ebiro n'ebiseera ebyaffe biriko ebiro n'ebiseera gundi gwanda olwaleero nabadde nsima omwala nga ntema ne twejjukanyamu omusumba omu nabadde mulagati yalaba nga tutandise ffena na ngamba nti wamma musumba kituufu mukama akusanyuse kituufu ovuge motoka kituufu obolinnye nnyonyelinnya kubanga gyenvuddewo gye mutabye nga tusima omwala kati gwe tukungula mu kasooli awoola bye wa mutu akozewo paati y'ennimiro y'abaweereza tusimbawo amayuni tusimbawo kasooli tulundirawo embizzi tukoleddewo ebintu ebitali mu bya ministry nyinga yali nsiko ogwo mwala gwola batuzimbye gwali gutambula pakeno wagulu ku church je tujizimbye na amazi tegacha ina kubo gwazi bikira obuchupa onawo no obuchupa obuve bwayise bichiwe nabena nga gwazi bikira gwala batuzimba ogwo na ye mubyo no kubitambuliramu waliwo kibayito okulemberwa omwoyo wa mukama buliwo no manyanti no kulembeddwa guidingibwa omwoyo wa mukama amaloboza agatambulira eno yonnage bali aga abantu aga sitani aga abantu abakujerega ogaziba n'olyo okwobera ku ddoboozi lya mukama nga lyeri kulungamya era ntera nnyo gamba abantu nti abantu bakwogerera ebigambo bingi ye Katonda ayogera ki kigambo kye kya mukama kyayogera waliwo ekigambo kya mukama sister mwanyinaze yankutteko nnyo yangambye nti nno yawulira nti mukama ayina ekigambo kye yamugamba ekyo kye kimunywezezza yonna gy'ayisenga abonaabona kigambo ki nze mukama bwe yamanga mpita yangambe ebyo ŋŋenda kukwaza Buyungo mukama asomesezza abaana bange mukama mpadde kese chirunji mukama nabyeko nga nalindike ekintu nga ne bwenkwata ku nnimiro jiri mateva mu kikasooli wadde ki nabyenga abikola n'ebirala agenda bikola leka Katonda akugayidinge wonna totwalirizibwa na balala totwalirizibwa na kintu kyonna mukama ayine ekisa ekyamaanyi agambye ngenda kusimbula eggwanga limu kulimu lwaki asimbula eggwanga limu kulimu lwa nsonga nti waabijjawo omulundi gumu obwavu naba n'abuviyeerewo omulundi gumu n'akuyingirizawo mu bugagga bujja kutta agenda mutambula olugendo nga bw'asimbulawo kino nga bw'aleeta kino nga bw'akuyigiriza okulwana olutalo olugendo lwaffe luno olw'ekiweereza oba olw'ekirokole lulimu kye bayita okuyigiriza olutalo abasajja bonna bolaba abaliko obujulizi obw'amaanyi abakyala bakatonda bonna bolaba abaliko obujulizi obw'amaanyi balwanye twabadde tutandika wali emabega nagambye nti ng'oyagala okutuuka ku bikulwa ebintu ku bujulizi obw'amaanyi ng'oyagala mukama akuyimuse oteekwa okubeerawo ebikusoomooza ne bikuteeka ku puresha ebyo bye bikuleetera okulwana n'olinnya eddaala puresha ki gy'oyina leko omwoyo mutukuva akulungamyemu engeri gy'ogisomokamu gy'olwanamu gy'owangulamu haleluya ebintu bingi mukama abikusuubizza tajjaawo kimu omulundi gumu era bw'obanga abamu enjiri eyinza okusanga mu ddwaliro nga mukama najjawo ekyendwadde n'akuwonya essente tannazireeta naye ekyendwadde kyagenda mukama n'akuggyako okugaanibwa okugaanibwa nga kugenze nze mukama yatuusa n'antuusa emutundo wali ne mbeera mu kusomesebwa naye okugaanibwa kwalwawo okuva ku bulamu bwange olutwe omanyi okugaanibwa kankukusomeseemu okutegeere waliwo okugaanibwa okw'embalayo nga mbi
waliwo kugani ba rejection ye kuliko ngo ine mpisembi emize mibi jikuganisa Bible yechogera kecho tibera ku nyumba wagulwe wafunda olemo kubera no mukazo omuyombi yombi mu nyumba engazi kati obango oyomba yomba ngo vako waya oyine ntondo ino buzezezo omuntu obo abantu bajja kwesi talako bakuleke oyino olugambo bajja kwesi talako kuliwola gawonna eyogira ebintu byotamanyiko mitwe na maguru osuka woyino koma ekyo kijja kukyayisa kobere nazala kobere sezala kobere mulamu nga gwolugende wa muganda wo oyine ebintu byolingiriza balya sente meka yeba naye ngolekawo sente nyingi ezakameza nze wange omwami wange andekera zemitwalo gumuguba gumala nindaba omwami wo omukyala wo omulekera emitwalo etaano nawe tutuleko tubibalirie omukyala bwanakulya n'abantu bonna bonna bajja kwesitalako tojja kuddamu kubeera waabwe oyina okumanya woko muleme kusuka oyina koma ekyo kisobola okukyayisa kati ekyo nakyekumanga Nengamba sija kuyomba na muntu. Nengamba sija kukola muntu muzezeze wonna. Banta demu training school ya wa. Eye mtu unwe. Nembi somesewa. Sage nanga kunga na kunga nyindekao. Nembi tegeira. Waluo kugani wukula loku janga kwa abuzali anwa. Mama uba amu gana. Imuazali wanaba. Tata wa mwe naba gubane mugena ni mama wa mwe. Bibi nabiona. Oku kuzali woku abuzali wana. Netata wali wato. Ne mama uya gani wa mchika. Netata uya gani wa mchika. Na umana wa kuzade ba kwe gana. Echo chabu sile. Mpisa yobu isi. Chenku boli lecho. Echo chabu siwe, chaku sumulua. Ni wabela woku gani wokuwe dogo. Nga dogo bakuloga buluzi. Oliba kuambaza babbeche fana nicho ne bakuloga. Ochaiwe. Olia solo kulogeche intuwe cho ochaiwe. Ochulia. E dogo nga liyako chaiwa. Ejo nalo liliyao. Noli fukulako. Kati nze mukama ya kolako deliverance. Bibyo nabiyo na. Manya ya nkola mwe bintu bibyo nabiyo na nandeta nante kamu chifo. De yenge bintu echintu cheba itaku gani wa. Na malachi somula. Waluwo kugani woku kutambula ko ngatolu sukuvudde kubazaddebo bazaddebo bebakolimira mama uya kasinga yakasinga afunya olubuto bamulepinga bolepinzi eyamwagala omusajja namufunisa olubuto yalita mwagala yali amukula bukuzi bali mubala namufunisa olubuto lwo nalwegana nahuliranga yete sachizibu ebyo byandanga bijja bikutambula ko rejection nebirange kutambula ko buliwolaga wonna byokola tebabisima oganibwa owayirizibwa ochayibwa buliyonna ekintu kyonna bakufu kubera lutwe nga buliwonna wogenda kebere chachi kalize kyantambula ko kyekintu ekyasemberayo ddala okusumulwa kubulamu bwange mutundu wano ninkiraba nengama mukama abantu ne babujuliza abantu ne babasigamu abantu ne babagala abantu nolabango oli mambi yeba mwagala omukkiriza najjanga akunonya nakubuuza obo okyali awo nabuuza omusumba gundi omulabako nti sinnamulabako omuweereza gundi omulabako sinnamulabako gw'otuukibwako n'obeera eno wansi eyo nuwulianga wechaye na ya gambi nja kusimbule guanga limu kulimu ni wabela yo kugani wanze kwenja gala hate kwempulilo bulu unji nyoko nkwagala nyo o kugani wolu echiru unji choina kati rejection jeni ngamba endikolu walero endikolu wachiru unji chenina tojitegede chukanchukunyo nyole bulu unji nyo Bible ye gamba muluberebelie luberebelie Genesis esula meka esula esula kumina meka Roche kapataya. Roche keteka. Rubede beri abili mumukaga. Nchikusomelo chitegele bulunji. Ntieche choku gani buwecho wechukubako. No chibikulirwa. Techikumenya anga. Chirimu bulunji buwacho. Rubede beri. Esula abili mumukaga. Nolu nyiriri. Ule kuminebili. Isa kanasiga monseyo. Nafuna mumuwa kogo. Emirundi chikumi. Mukama na muo mukisa. Omusajja nakula ne yeeyongera yongera ng'okutuusa bwe yali omukulu ennyo. Era yayina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi n'akwasa abafirisuuti obujja. N'akwasa abafirisuuti obuki? Yakola nnyo n'asiga mu nsi eyo. Mukama namuwa n'ayala. Mukama namuongera yongerako. Nti neye yongera okututumuka. Bwamala n'atutumuka bwati. Waliyo gurupu emukwati w'obujjanga yote sanyuka nti ono yali ku kigera yayevuga mmotoka. Mukama amukoledde yonge enyiga bunyizi. Waliyo okukyayibwa okukutambulako naye ng'abantu. Bakusokola lwa bakutandikiza oba bakusimba ku mukisa gw'ofunye. Ng'oli takwagala lwa bufumbo bwe wafuna. Ngoli takwagala lwa mulimu gw'oyina. Ngoli takwagala katonda engeri gy'akukozesaamu ng'ekyo kye kimutta.
no walanwa Isaka baamu yiganya abasajja ne bagende wakaka ne bagamba tuyambo tugobere omusajja ono kyonno kyankwatako nnyo tuyambo omutugobere kubanga lwaki ye ayinzo okwe okukulaakulana abaddu bangi embuzi ayina ente ayina byobugagga bingi ayinza atusukulumyeko ebyo byebintu ebimu ebireetedde abantu okubasayira ebitooke ne babayite abalogo nga si balogo ebyo byebireetedde abantu bagamba nti bagenda mu nnyanja bagenti basitaani nga ate si bagenti basitaani mukisanga gwe gubatawaanya ekyo nagambye nti gwa kiwulira nga kikutandisa okubeerako ekyokugaanibwa mu ngeri bw'etyo mmanya nti Katonda kiri kye yayogedde mu kyamateeka kye yatugambye nti ŋŋenda kuwa omukisa ebibala by'omubiri gwo ŋŋenda kuwa omukisa n'ettaka lyo ŋŋenda kuwa omukisa n'ebisibo byo n'ebyolunda byonna n'ebyokola byonna bibeereko omukisa kati kyagamba nti Mukama akoze bw'atya nti ŋŋenda mu kyamateeka eri olw'omusanvu 22 nti saasimbulirawo bintu ebyo mbikuggyeko omulundi gumu nsimbulawo kimu ku kimu nsimbulawo kimu ku kimu nga bwe nsimbula bwe nti nga nkuyigiriza olutalo nti ate w'ovudde omulabe wayagala okuzzaayo tosobola kuddayo olwane ate wano w'otannagenda nawe nkusomesa nkubikkulire engeri gy'olina okulwanamu kati abantu twagala okubisuubizo byaffe Mukama byatutwalamu baba bye yatusuubiza twagala Mukama atukulaakulanye naye ekintu kiri kimu tokkiriza Mukama kukolamu mulimu tokkiriza Mukama kugayidinga tokkiriza Mukama kulungamya nze waliwo ekintu kye ndabirako ekingumya ennyo mutundwe mutundwe nalinnyayo nga tuli mu ddiiro mwetusabira ate nabasanga baaliwo dda abamu nabasanga bamusumba baatandika dda nze mu 97 nabasanga mu ddiiro ennyumba twagimenya waawo wali tent ya green nga wetuli nga tuli mu ddiiro naye ebirooto byonna bye twafunira mu ddiiro ebintu bye twafunanga byonna bye baaleetanga nga n'ebyokusaba sibimanyi bulungi njiga biyige abasajja ba Katonda bye baaleeta mbirabyeko Saje yagenda nayo lesema nagamba nga twalaba ati mu Kampala mulimu stage ya eita Pastor Tom. Iyo yeriwo. Ne balota radio nga tulina radio ng'omusajja twagala okunoonya ekigambo kigende ku radio nga buli radio gyagenda kuba mugoba. Bamugoba. Tebaagala abuulireko. Abamugoba baki? Bamunda. Abamugoba baki? Baweereza nga banne. Abamugoba batya? Radio yatandikirako omusajja watu n'agenda ye impact. Nakkirizibwa. Natandikawo naye ng'era oluyuguumu we luli n'ozo omusajja wa Katonda Sserwadda Mukama n'amuweekisa n'amuwana nga yakibikkuliddwa teyagoba teyamugoba paka ate we tutuuse kati tuli ku leediyo tuli ku mukutu ne tuloota abantu nga tebadyawo kanisa baagizimba nga nnene musumba twali tugisettinga n'okugisima omusingi n'agamba nga kinene nnyo ne bamugamba nga ye Mukama gy'amulaga kwegamba nga mu maaso gye tulaga ekintu Mukama yakiranga dda naawe Mukama yagenza alanga ebintu byo leka kugayidinga embeera gy'oyitamu ey'eddungu awali wakati ebikusoomooza tekikutegeeza nti Mukama kye yayogera akivuddeko abantu be boogera ensonga ne beekyusa omusajja yakusuubiza nti agenda kuwasa n'akuyiwa omukazi yakusuubiza nti agenda kufumbirwa n'akuyiwa oli yakusuubiza nti agenda kuwa sente n'atazikuwa naye Katonda bw'ayogera alabirira ekigambo kye nywerera awo w'oyita leka Katonda akulungamye wagamba nti sirika sirika wagamba nti yogera yogera wagamba nti baleke baleke wagamba nti kola kola nti bwe munaakwata ebiragiro byange bwe munaatuukiriza ebintu bye mbagamba byonna ŋŋenda kubawa omukisa bannayo obuweereza bwa mukisa naye obuweereza obufuniramu omukisa si obuweereza si kyekintu kyebazanyiramu obuzanyizi ng'okiyingiddemu kiriko okulungamizibwa Mukama kiriko ebisoomooza buli w'oyingira mu buweereza n'otaganya Katonda akulungamye wenkanankana n'oyambala yunifoomu y'obujaasi n'okwata ebyokulwanyisa nga tolina training yonna abalabe bo olukulaba bakumanyi nti omanyi byonna bakkuba kati gwe ayeeyita omuweereza ayeeyita omusumba ayeeyita nabbi ow'amaanyi abamu weetuumya amannya agakankanya n'akasolya k'ennyuma ne kagweri abamu weeyisa ebinnya bya sabasaba ndi mmamba ndi kikompola ndi gundi byonna sibigaana oba oli kiti ky'obuli
chichi nechiri echintu chimu nti cheweita fuba okulaba ngo moyo mtuku vachikulungamyamu fuba okulaba nga Katonda yakulembera mocho kubanga yobuli wewe sula kama inja nyota nozi zimbako nze ndi aposo bakotela wona nakatebe mu nsonda goli nabbi mukwegaira wali wakasonda ko gwekola guli amu nabbi emundu ekuba nabbi jeri sitani ajina emundu ekuba aposo jeri emundu ekuba evangelist jeri emundu ekuba asha jeri chokulansasho na sitani chaina buli chimucho nachi ina chokulaba nti akulemesa obuweleza buli wota guiding bwa Katonda tojja kuwangula mulabe. Ebintu ebisinga tukopa bikope nali mbasomesaako wali nti ogenda n'otunuulira abamu nga balina obuweereza bwabwe oba bayinimu ebyamaanyi ebibala bisibwamu naye tulaba Bayibuli etugamba nti Lebeka yayina balongo mu lubuto abakazi omukazi ng'ayina balongo kuliko eggwanga ddene mawanga abiri gali mu lubuto lwe naawe olike ekyamaanyi ekiri mu bulamu bwo ekitali ku banno wadde balabanga akeereye wadde balabanga akola atye example ginakuwadde nti ku mukutu nasindiseeko ebifaananyi si kwewaana naye nkulaga ekitono gye tuvudde bw'osanga mu ofiisi w'olaba nkati nga tuli mu bitosi naye ofiisi yange ate bw'ogiraba nga ngituddemu tuyinza kulowooza nti awo waaliwo bayinza okuyimirawo ofiisi tuyinza gamba nti awo wayinza okuyimirawo kalina tuyinza gamba nti awo waaliwo oyinza okuyimirawo woshingi bennungi eyali ensiko omuntu agayidingibwa mukama amaaso ge galaba wala kati gwa amaaso go gatunuulidde n'embeera eyitamu obuyisi ebisaaniko ebigwa mu luggya lwo tebigenda kubeerera awo baleeta lweyo ne babyera ne bivaawo kompawundi n'eddamu n'etereera gw'olese ebisaaniko bw'olabye byeyongedde obungi kati ogyeyo omufalisi ogyeyo bulangiti obiyitidde eddala mufalisi obyebaseemu obyebaseemu anti bingi bigonda. So n'otamanya mu bisaaniko omwo mweyongera okuyingira mu insects endala muyingiramu ebiwuka ebirala bijja kuluma mu kikulu ky'olina okutegeera obuliri bwange buli eri eno nagikola nga compound bisaaniko vaawo waliwo byogenda okwera mu maaso go babyekwogeredde nga biringa bisaaniko yera babikwogeredde bive mu kwolesebwako bive mu kubikulako bireme kutayiza mukisa gwo mukyala gw'oli wa mukisa musajja gw'oli wa mukisa abaana bo bagenda kuba ba mukisa ettaka lyo lya mukisa ffe twatuukaawo nga tuli mu futi ataano ku kikumi era oli yatuguza mu futi ataano kikumi ng'atuguzizza we basimye esimye bakubidde bulooka binnya ne tuleeta magulu kkumi okuziika ebinnya bye baasimawo futi ataano ku kikumi kati yiye wera ziyina oba ziyingira yiika ebbiri oba yiika ndoza ziyingira bbiri oba mu kitundu we tuli awo mpola bwatuwangulira kino natuwangulira kino netugenda ku kino natuwangulira ku kino netugenda ku kino embeera bw'ekusoomooza nagambye nti sitaani kankubulira ekintu kimuleka Katonda akulungamye sitaani talwanyisa mwe yaba sitaani talwanyisa atayina magenda ate sitaani takubanga aveeno nti akuba eno by'ovuddemu akuba maaso gy'olaga gy'ataayiza bwaba kufulumya mabega yagala akuugule omumaaso gy'obadde otunula odde emabega otandika okwekubagiza kale bwe nali bwenti senga former boyfriend oli nali naye senga kati nayatwala mu America nga gyali kale senga ebyo bite tutunuulire maaso eyakuyise waali mulamu mugambe kati nkulembera njigiriza bye simanyi entalo z'ekkanisa ziveemu entalo z'abaweereza ziveemu kankyogere bwenti mu mafuta g'olwanyi satomanyi Katonda gy'amugye gw'olwanagana naye tomanyi mulimu mukama gwa mukozeemu gw'olwanagana naye tomanyi birooto bitudde ku mutwe gwe gw'olutalo lw'okola n'akakuukulu k'okoze konna tomanyi Katonda gye yabakuŋŋaanya bajja kankikuddiremu era nti oyo gw'olabanga munne nnyo ayina omulimu mukama gw'amukozeemu n'amukuŋŋaanya fe atujja mu kasasiro abantu abajja mu buyaaye abantu abajja mu bwenzi abantu abajja mu bubbi omuwala yatuye atuwulirako muweereza munnange nga tuli ku kuluseedi n'atuwa obujulizi n'agamba nti ani gwe sikozesezza netwenda ku Banigeria netwenda ku bwebati kwenda kubebate Katonda ne tuvuma abalokole ne tukola tutya Katonda namujjayo ng'abuulira ekigambo amafuta ne gagwa abantu ne basumulula abantu Katonda gw'omuyinza omulabira mu kiti kiri naye nga Katonda ate yakyusa dda akoze omulimu
tulekerawo okusala emisango, tulekerawo okugerekera abantu obwa Katonda bwabwe bwe balina. Tomanyi Katonda gy'amujja, tomanyi gy'amutwala. Abooluganda, ekiki kyendeeta, leka Katonda atulungamye. Setaani akozesezza abantu tunafuya, akozesezza abooluganda, akozesezza basumba bannaffe, akozesezza ab'ekika mwe tuzaalibwa, akozesezza gw'ozaalibwa naye, akozesezza abakyala, akozesezza abaami, akozesezza n'abaana b'ozaala bennyini, tebakujja ku mulamwa wayitibwa Mukama siggwe weyita. Yawula okweyita n'omuntu okkuyita okakasa nti Katonda yakuyita. Bw'okakasa nti Katonda yakuyita, ogenda kunywerera. Awali ensiko wajja kufuuka ekibuga, awali ekibira wajja okufuuka, awali eddungu wajja kujjawo emigga, awali olukoola wajja kujjawo amakubo. Katonda ye Katonda atandika omulimu n'agumaliriza. Kulangirako ekisa kya Katonda ekinaakunyweza. Obadde weekutte ku bantu, obadde weekutte oluusi oba ku nnabbiwo, oba obadde weekutte nnabbi aku olina omutuulako wansi n'omuwuliriza n'azimba buzimbi ekiri mu bulamu bwo. Omwana bw'abeera ku muzadde we ayonka n'ayonka nga we bamulabirira, nga we bamulabirira. Kati nze senga ndi wano, senga sitambula nga nakuzibwa, nandibadde nkyali era ne bw'onsanga kakati neŋŋenda ne ŋŋamba maama, maama nzize, maama mpa ku bere ndye kunyokeko, onsekerera. Waliwo abamu ng'ebiro byatuuka dda, senga oli wala naye okyali ku maama, otambula n'ogenda oyina n'omukazi n'abaana naye atwegala kuddayo gambe maama njagala kuyonka ku bere. Okula embeera etusomooza yetukuza. Ebitutomera Katonda abireeta bituyigirize okusinziira wetulaga n'ebirooto ebiri ku bulamu bwaffe, tusobole okutaasa abalala. Okategedde ebitusomooza kati bweyamo bwa Mukama abwogedde mu kyamateeka musanvu 22 nti ne bw'onooyagala otya sigenda kukola deliverance mulundi gumu, ngenda kujjawo mpolampola. Kitegeeza ki? Nti akusheepinga, akukolamu omulimu, ajjawo kimu ku kimu. Tayagala amale kulongoosa bulungi akusumulula akulekaawo, tayagala kufiirwa Mukama. Nabagamba nga tuli mu buweereza bwa Mukama, tekisinga okuluma Mukama ye muntu okuzikirira. Ayagala abantu bebadde bwakabaka bwe, ayagala abantu bebamanye Mukama Katonda. Kati ye akushepinga mpola nga bwakuyigiriza, akushepinga mpola bwakuyigiriza. Kati wamaliriza bwati ng'amaze okusumulako amalogo, ebitambo eby'ekika byonna, ate akukozese akupakiremu ebibye, oyamba abantu be bameka abaweebwa omukisa ku kigambo nga kino kyembuulira. Ojja kuwa buwi bujulizi gy'oyise omuntu anywere. Mwana yangambye nti nabadde nze nvudde mu by'obulokole, manya eby'obuweereza nga bintamye, bembeerezaamu be basumulukuka nze ndi bubi. Naye kati yanywedde ate n'addamu okwevuga buto, njagala tabani zize zibadde zitakakyatambula zitandika okutambula zikube. Tabani ziwali ejjinja zikuba bwe ziti amasannyalaze ne gavaamu, abantu balaba amazzi gayiikayo, naye zuba zikuba bwe zine zeetulula omuliro gwe guvaamu. Njagala otandika okukuba otambule, okusabako okutandika okwaka, okuweerezaako okutandika okwaka, okusigako okutandika okwaka, okuyimira mulimu gwa Mukama kutandika okwaka, okusaasira abantu kutandika okwaka, okwegayira n'okubuulya enjiri kutandika okwaka. Nkulangirako omukisa gwa Katonda. Nywera musajja gwe, nywera mukyala gwe, nywera muweereza munnange. Tukole emirimu gya Mukama nga tulungamizibwa Katonda. Ebitusomooza tebijja kuggwaawo, naye tebirina buwanguzi gye tuli. Ebyo bizze kutuyigiriza, ebyo bizze kutwongerayo, bireeta kuyimusibwa. Nsaba omukisa ku baana bo, nsaba omukisa ku mirimu gyo, nsaba omukisa mawanga gy'oli. Wadde tomanyiyo wa Luganda yenna, Katonda yakulembera n'akutwalayo. Togenda kufa kati, ebirooto byo bigenda kutuukirira. Togenda kuwangulwa, gw'ogenda okuwangula. Oli wa Mukisa. Nangira sente mu ngalo zo, sizoni eyo Mukisa, amafuta ga Katonda gakutambulireko mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Mukama akumpeere omukisa. Nsigadde ndi omusumba Joseph Buyungo, nina omukyala bamuyita Josephine Buyungo Muwanguzi, abaagala nnyo. Mukama abampeere omukisa. Tusangibwe Nansana Fellowship of Grace International Ministries, Hoima Road, gyotusanga. Twatandise okusaba, ffe twatandikirawo ku lwokubiri twasaba, ku lwokuna tusaba, ku lwokutaano twataddewo baganya.